Nkwaniriza omulungi eyekumide ku Hope Media nate olunaku olwaleero. Nate tukomyewo n'ebyafaayo by'abatutumufu baffe nga omututumufu ow'olunaku olwaleero ye Honorable Robinah Nabbanja. Ono yazaalibwa nga 17 December mwaka 1969 munnabyabufuzi, musomesa ate era nga ye Prime Minister wa Uganda. Yalondebwa nga ennaku z'omwezi 8 June mwaka 2021 n'akakasibwa Parliament ng'ennaku z'omwezi 21 June omwaka 2021. Robinah yaddira eyali Prime Minister wa Uganda Honorable Ruhakana Rugunda mu bigere bwe yaweebwa ekifo ekya Envoy for Special Duties mu ofiisi ya President. Robinah Nabbanja ye mukyala asoose okubeera Prime Minister wa Uganda. Awereza mbifo ebyenjawulo nga State Minister owa Health for General Duties mu Kabineeti ya Uganda wakati wa ennaku z'omwezi 14 December omwaka 2019 okutuuka ennaku z'omwezi 3 May omwaka 2021. Robinah Nabbanja ye MP wa Kakumiro District mu Parliament eye 11 era yali mu kifo kino ne mu Parliament eye 10. Honorable Robinah Nabbanja yasomera ku Nkooko Primary School, St. Edward Senior Secondary School, Bukuumi Senior Secondary School mu one 11. Wakati w'omwaka 1999 okutuuka 2000 Nabbanja yafuna certificates ne diploma mu Leadership Management ne Development Studies okuva matendekero ag'enjawulo nga Uganda Matters University, Uganda Management Institute, Islamic University in Uganda ne National Leadership Institute e Kyankwanza. Okuva mwaka 1993 okutuuka mwaka 1996 Nabbanja yali musomesa ku Uganda Matters Secondary School e Kakumiro. Yaliko kansala wa district ng'akiikirira Nkooko County okuva omwaka 1998 okutuuka 2001. Era mu biseera by'ebimu yali Secretary wa Health, Gender and Community Services. Yamala emyaka 10 okuva 2001 okutuuka 2010 ng'abadde RDC wa districts ez'enjawulo nga Palisa, Busia ne Budaka. Mu 2011 yavuganya ku kyombaka omukyala owa Kibali District mu Parliament ey'omwenda. Kakumiro District bwe yatondebwawo mu mwaka gwa 2016 yeesimbawo ku kifo ky'omukyala anaakiikira Kakumiro District. Mu kukyusa ba Cabinet Ministers, Nabbanja yalondebwa nga State Minister for Health General Duties ng'asikira Sarah Opendi eyaweebwa ekya State Minister for Mineral Wealth era n'akakasibwa Parliament ng'ennaku z'omwezi 13 January mwaka 2020. Oyo y'abadde omututumufu waffe ow'olunaku olwaleero. Subscribing, sharing, liking ate era commenting.